bagamba ntere kitiibwa kitava eri Katonda era ng'olunaku olwaleero twagala te tumanye omwami ono tulabye ebitiibwa bingi byazzaafuna obukulembeze yabufunira ddala ng'akyali muvubuka gwe naawe olinayo essuubi erifuuka omukulembeze omukulembeze bantu bwe bamulonda so si gwe kwepaatikako bukulembeze oba kweronda wafuuka otya omuserikale wa Paapa omuserikale wa Paapa era kyekyo njogeddeko oli ku bwakabaka nnina okwenyumiriza muli kabaka atwalibwa abantu ayagalwa abantu bonna okwogera erinnya lyamala okwera ndinkulonze okubeera nabona ekitiibwa kye nafuna nafuna kyanjawulo nnyo okulaba nti nfunye okulondebwa okubeera omuserikale wa Paapa nekyewuunya kyali ng'ekyewuunyo nali ng'aloota okulaba nti mpeereddwa ekitiibwa ekyokubeera omuserikale wa Paapa ate nga saasooka kumanyirawo namanyira eyo basooka ne bambuulira ebuddu eyo tiye nawulidde boogera erinnya lyo ti oli muserikale wa Paapa bakulonze nga sinnaba kukifuuliyako nze yadde olugambo kati be nabwo kwe kubuuza wanebanekijja kitya nakuganenga nti kankuma obuntu bulamu ninkuma obuntu bulamu nga wekisa ennaku kumpi nga bbiri entegeena empuli nebanga boogera ekyavamu gundi atwala wano bana mukulu waffe nategeeza nti a ekitiibwa okifunye empulira nga liri boogedde babalanze mu kereziya tuse nagenda nange ogenda otuuka erubaga abanga nti ofunye ekitiibwa nga boogera nga neeyaaza nange asinga okumanyika ayagalwa mu nsi yonna Paapa oli edda bagambanga nti bakubira Paapa essimu tajja nga mpulira kizze ku nze mala okweza nti nze muserikale waani wa Paapa olwo muserikale wa Paapa yaani muserikale wa Paapa kitiibwa kitiibwa ekyokubeera omuserikale wa Paapa abalala balowooza nti kufaata mundu n'ogenda omukuumanze bale manyi ogukwata ebisoni mwani mukuuma ni mulwana kitiibwa kitiibwa kubeera omuserikale wa Paapa kitiibwa kale n'olwekyo ekitiibwa ekyo nange kyenafuna okufuna ekitiibwa ekiva wa Paapa Paapa yakwata n'asayininga nti ono mmuwadde kitwala nti yaone kubanga ayinza okubeera ofiisi ye alina bakadinaali alina baani baluwa gy'ofuna eva wuwe eriko ndemu yeeri ya Paapa gy'ofuna ng'esayiningiddwa yinza okusayiningibwa kadinaali sendeso nagifuna ekulwa Paapa olwo amannya gano gagendayo gati eri e Vatican gatukayo gati nze ndowooza nti gagendayo nga gayita ndowoozaamu saabasumba kutwala saabasumba kutwala naye era nga kindowooza kivuwa ne mu bantu bakuyita batya bakufaana batya ofaanana otya ndowooza nekigenda nekiyita mu bwana mukulu wo naye nga era ne mu bantu ne bantu nga ggwe kuba singa nkutamba nkola bwe nti oba totuukiza buvunaanyizibwa era sirowooza nti recommendation ejja eyali bakaba ndi eyagala bawane oli mubbi oli mutemu sirowooza nti ekijja nanje ndowooza kiva era eno nga mukyala wo abaana bo abantu b'omukyalo mu kitundu abakutwala mu kyaki biki by'okola nze ndowooza ku kiva ne basobola okufuna recommendation oba ne bakusemba saabasumba ng'oyo n'akula erinnya lyo olwo mulina ebintu byomutendekebwa wangi mulina ebintu byomutendekebwa okubeera omuserikale wa Paapa olina kukola oti olina waliwo okutendeka kwonna okubeerawo tewali naye ng'ekisinga obukulu kwe kubuulirwa enneeyisaayo eteekwa okujja mu kitiibwa ekyokubeera omuserikale wa Paapa tugeze kati ng'ebyambalo bino byenyambadde birungi naye ku mbaga bw'ogenda bayinza okutendereza era bakutendereza omukulu gwonna naye tosobola nze kyenasoose neŋŋamba wanyumye dda naye tosobola maama lwakyat kikoma kugenda mu kereziya ate si mu kereziya buli mukolo wabula omusumba oba saabasumba gyali ku mukolo gwaliko mu nnaku ez'enjawulo oteekwa okukyambala nze mwene manyi oli bw'aba yeegenderako out
ayagala kugenda ko ku mazzi beach ebintu bwe bityo asokwe kubira mwe abo bofuse kirala abo fuse kasa kigenda yo kati bwo kitutteke kibeerawo era ne bwono wano kuyambala ku mukolo nga guno okulaga abantu nga bwe mwangambye ayina nabukuno na bagamba nibakiriza nesi kuyambala kugenda kulaga gundi Nafe nokutegeza abantu bo mwangambye mawulo kulaga abantu mbiseera biri ekyogalwa kinagunda nga twetegekera Paapa nti anaatira okuba nga ate atuuka abaali babala ennaku abaali babala omwaka ne tudda mu kubala emyezi ne tudda mu kubala wiiki kati tubala nnaku y'ensonga lwaki munaye twagambye nti omu ku basirikale ba Paapa mu Uganda febaani abalina omusirikale wa Paapa lwaki tatwambaliramu nga bw'alina okwambala olwo kyenneebuuza mubeera n'amayinja nga bana abasirikale baffe amayinja fe tutwala amayinja gana we gali kubanga ebitiibwa bino byonna bibeerako kibeera ddala buli muntu yenna nebisala nga kino nekikwata kati okugeza waliwo kyebitegeeza nga bw'ogamba nti wano kano kategeeza kino kano oba jjinja kano akaliwo kano akali wano tegeeza amuli emu zino lwezwire za Paapa enyiri kubanga wagigenderedde ajja kusanga amuli emu eyo neya Paapa neyeda obubonero obw'omusalaba nga buno nambire kubanga kino osanga Saint Benedict ono w'omukaaga ffe yatuwa ekitiibwa kino okkumi omukaaga yatuwa ekitiibwa kino ebitiibwa bino mulimu Saint Sylvester kati ffe ba Saint Sylvester ekitiibwa kino olwo ogwo muti gw'okutte oba guno si muti kino kyetala kyenyini kyekutte ekyo kitala kati ekyo kikuyambira wa watugambye temulwana tetulwana naye ekitale kino okiyambaga bengambye ebiseera bya konsikansiyo okigirayo okigirayo n'ebiseera by'okusoma mu ssaawa eyo entukuvu kiba ssaawa entukuvu ey'okulabika kwa Jesus ng'ajja mu nsi era wekigirayo nokifumye nokitandikakooti kati kikkirizibwa waffe okukirabako wano ku tivi kivaayo mu kiseera kyenyini ekya konsikansiyo era konsikansiyo okigirira bw'oti nokiragayo ne banno mwenna olwo mubanga bameka ababiina oba oli omu oba bali bataano oba bali bakumi kati wano mu Uganda tulina bameka abasirikale baka simanyi bibenkana naye nga mwebali oba tuwerawo aba kumi n'abameka kwegasimanyi olwo ebyambalo bino mubifuna mutya kwegamba ali oda yamukola buli muntu alina saizi ye oba ogenda ofuna bakubafuna saizi bapima ne babiweereza eri nebabiweereza e Roma gyebiva naye ate waliwo abalala olw'okugonzezaamu bino ebiva eri nenkufa ebiva eri nebino ebyambalo ebirala nosobola okubifuna naye nga manufacture muzi omukozi nga byebimu ddala nawano basobola okugonzezaamu nebifuna okuba wano omutonzi omu nansonga aliamu ali ku Uganda House awo wamu ekyo kitiibwa ddala kakati naye nga bino ebyalo byonna nkubamu ekifaananyi eky'olunaku olwo lwe bagamba kati wayiseewo ennaku kkumi ogumiikiriza ogambye wadde mpulira abantu naye sikakasa bulungi olunaku olwo ne bakuyita ne bagamba oli musirikale wa Paapa gwowulira ote sanjitivu nnyo n'okutendeeza Katonda n'okumanya nti nanyini byonna kubanga okunnonda mu bantu miliyoni ne miliyoni kuba bano mu Uganda tubeerewo abantu mu miliyoni nga ziiza abakatuliki naye balonda mu nzi n'onoona mu miliyoni zonna mu nsi kuba muliyo ensi endala ezitalina abatalina kitiibwa ekyo naye ffe n'osanga ffe ekitiibwa ekyo nga kizze ojjukiza dayosisi yonna obona embeera mu nga babiri oba bataano n'osanga endala dayosisi tezirina naye ggwe n'okifuna nafuna okwenyumiriza kunene nnyo n'okutendereza erinnya lya Mukama nti onjagala nnyo kambuze osasulwa olw'ekyo tosasulwa kantu konna bali manyi waliwo omusimbi awo gwe bagamba nti guno gw'abasirikale ba Paapa nga guva Roma kufuna mikisa gyokka
nga tufuna okwenyumiza kunene nnyo. Tufuna okwenyumiza kunene nnyo. Nga n'Obwakabaka bwetwasasulwa naye nga olina okwenyumiza kunene nnyo. Naye eno mweno tetukusasulwa. Tunnyonnyole ku Paapa lwe yasooka okujja mu Uganda. Saali muserikale naye nali empeereza emirimu gya Katonda egya kyaki. Yanyumirwa nnyo neeyagala nnyo kuba tiyandiwala okumulabako. Uganda okuba kuzimu ensi mwetugamba nti Paapa agenda kujja. Kiyina engeri gye kitusukulumyamu. Kinene nnyo kubanga tukitwala nti Uganda nsi ya mukisa. Naye ng'ekigireetedde omukisa ogwo bajulizi. Ajulizi bakola kinene nnyo okufiirira ensi yaffe. Kubanga yetutumu lye twafuna. Agenda kufuna bapaapa basatu nga bazze mu nsi wano mu Uganda. Ate emmenu mu Buganda. Naye ng'eri mu Buganda eri mu Uganda. Kati tulina okunyumiza kwa njawulo nnyo. Abajulizi batukola ekintu kya muwendo. Kikulu nnyo. Ati netufunamu. Abantu bangi abafunyeemu era abajja okufunamu ennyo era abafunamu n'owalala abantu wano mu Paapa bafunye mu nsimbi bafunye embitiibwa abala ba hoteri bafunye abakola enguudo bafunye abakugamba subuzi bafunye aba takisi bajja kufuna abamuduuka bajja kufuna kugamba nemmwe ngamba mwa ba TV. Era fe tetutoma kubanga obwana okutambula kwa Paapa wakula. Kati n'olwekyo abakulu, abato, abakadde, abavubuka, ba muzibe, bonna bejibe. Balina okulaba ku Paapa. Oba bali ku TV, oba batuuseeyo, oba bali Namugongo, balina okulaba ku Paapa bafune ku mukisa ogwo. Otugambye nti Paapa Francis wakamulabako emirundi esatu ng'ogenze Vatican. Vatican amulaba emirundi egiwera kubanga waliwo lwe namalayo ewiiki n'okusobamu namulabanga kumpi buli lunaku. Olwo e Vatican wakagendayo emirundi emeka? Emirundi munaana. Emirundi munaana. Kiki ekyo? Emirundi mukaaga n'egendwe mu nsi entukuvu kubanga ngenzeeko mu Isirayiri, ngenzeeko Mukama waffe gy'aweera ebiragiro ku nsozi Sinaayi, nagendako yo ngambo gye tukwasa ebiragiro nga tukwasa Musa ku nsozi Sinaayi, nagendako yo ngamba generally ngendeko bwa generally emirundi gyonna munaana gye nagenda mpulamu. Lwaki obeera oddayo omanyi? Waliwo gwe ngamba waliwo abamu bw'aba agenda emeka agendayo omulundi ogusooka n'agendayo ogwokubiri n'agendayo ogwokusatu. Olusooka bamuyita Hajj, oluddako Al Hajj n'oluddako kaakati gwe lwaki obeera oddayo nnyo e Vatican? Simanyi naye nze nange kyekintu ye habit gye nnina. N'okwekuba kubanga sirina ssente naye ke mba nfunye nka nkasondasonda nensobola okugendayo. Aye osangayo bano abanaggagga nga takitwala naye nze kitwala. Biki ebyenjawulo ebiriyo by'ogamba nti eno byanjawulo? Naye nyumira okulaba mu nsi yaffe eddiini yaffe gyeva. Nyumirwa era nenjagala. Ate munimpulira nti nnamu n'omukisa kubanga okunkuma okutuusa kaakati nkunga nga wendi nga ntambula. Lwaki tewegenderako e Vatican? Yes. Ali ku Bukedde TV tukyagenda maaso ne program Omuntu w'abantu era nga bwe twagambye nti buli muntu yenna yenna kati alindiridde omutukuvu Paapa Francis. Buli omu waali kaakati amaaso bwe gaba nga galiko olufu genda ogule galubindi oba onaamulabira ku TV oba onaagenda Namugongo oba onaagenda wa naye ng'ekikulu kiri nti omwana omuto abazadde mubategeke abaana basobole okulaba ku mutukuvu Paapa Francis. Tovaawo tukyagenda mu maaso.